abantu bali bayitirivu nnyo nga bwe nakutegeeza odda ku lweggulu nti bangi abazze battibwa. Ngenda kuddira maama nnya era oddemu otegeere abajulizi bano engeri gye battibwamu na lwaki baabatta. Omusajja amanyikiddwa nga Kakumba Mako oba Mark olina kugenda nti baamutemaatema. Abasajja baamukwata ne bamutemaatema. Bwe baamala okumutemaatema ne bamwokya ng'ennaku z'omwezi 31 Januari 1885 baali Busega. Yusufu Lugalama baamutemaatema ne bamwokya ng'ennaku z'omwezi 1885 ono baamusanga Busega. Abajulizi bonna be tuze twogerako battibwa okuva mwaka gwa 1885 mpaka 1887. Emyaka egyo ebiri abajulizi bano basinga obungi mwe basobola okuba nga bafiira. Serwanga Nuwa oba Nuwa Serwanga baamutemaatema ne bamutta era bwe bamala okumutemaatema obufiififi baamwokya ng'ennaku z'omwezi 31 Januari 1885 mu bitundu eby'e Busega. Kino kitegeeza nti mu bitundu eby'e Busega waasobola okuba nga wafiirawo abantu baali basatu balamba. Abantu abasatu bana baafiirawo kwe kuli Mako Kakumba, Yusufu Lugalama ssaako Nuwa Serwanga. Bonna baafiira Busega baabatemaatema ebitundu. Basooka kutemako mukono, ne bakutemako okutu, ne bakutemako omutwe ate ne bamala ne bakwokya nga kye bakwokeza kukkiririza mu ddiini yaga onokkiriza okujeegaana bw'ogaana nga bakutemaatema mpaka. Abo nno baafa lunaku lumu. Naye ne nkutegeeza nti waliwo ne be baalaawa. Kati omukulu amanyikiddwa nga Musa Mukasa ye baamufumita ffumu. Baamufumita amafumu ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokutaano 1886 bamutira mu nnyonyo. Mbwa Eriya, Mudu Aguma, Muwanga Dawudi ssaako ne Kayizi Kibuuka bo baabalaawa. Waliwo omusajja tasobola kukkiriza mulaawa. Namu mukwano gwange munakitangaaza nnyo bamuyita Pada. Pada mugenda kumulabako mu kitangaaza tabula. Waliwo obutambi bwenze nsumulula obw'ekitangaaza bwenze nteeka ku mikutu naddala sizoni zaffe nga bwe zezitambula. Mwami Pada oyo mulaba tabula alinga Mugisha Gaston. Mugisha Gaston kasita abeera mu kitangaaza oba oyagala oba toyagala oteeka okumulaba. Kakati abasajja kati nga Pada tasobola kukkiriza mulaawa nti lwa ddiini tasobola Pada. Mujja kumulaba. Kakati abasajja nga Eriyambwa, Aguma, Mudu, Dawudi Muwanga, Kibuuka Kayizi baabalaawa. Musa Eriyambwa bamulaayira Mmengo ssaako ne Mudu Aguma. Kakati Muwanga Dawudi bamulaayira Nnamanve, Kayizi Kibuuka bamulaayira Emityana. Mwebino bye bakwata ensolo embuzi oba endega ne bagiraawa bano bwe batyo bwe baabakola. Kakati abasinga obungi abaasigala baabookya ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga 1886. Nkugandi kyenkana prosesi eno yatwala ennaku bbiri 1885 mpaka 1887. Kati bwe baayokya wano ng'ennaku z'omwezi ssatu bano bwe mulaba batambula bano bwe baba bajjukira. Omusajja amanyikiddwa nga Kadoka Alexander Kifa Munyanja Kiwanuka Kiza Frederick Kwabafu Mukasa wa Kisiga Rwanga Mubyazaalwa Robert Muwanga Njigija Daniela Nakabandwa Walukaga Nuwa Waswa baba tange nakuzo omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga omwaka gwa 1886 baba tire Namugongo bano baabookya bookya. Ng'oggyeko nti abalala bonna abamu baabalaawa abamu baabafumita amafumu abamu baabasala ebitundutundu bano baabakuŋŋaanya lunaku lumu essaawa y'emu ne bakuma omuliro ne babagamba tugenda kubookya, tugenda kubateekako faya, tugenda kubateekako omuliro nga mulaba mukkiriza okujeemera Kabaka era mujjukira mukkiriza okufiirira eddiini
mukano gafatuliriza nibagamba anti ye tetugenda kukiriza byakabaka fe tukiriza okufirira eddiini nibabakwata nibabakasuka mu muliro omuliro ne gubokya ngenkuzi tetaziti okwata baluunu n'okwata anduru ku Liverpool House n'ogibalula n'omugamba nti ssebo weegaana n'agamba nti ssebo nze mbyegaanye si kye ng'obaludde bubaluzi baluuni bano ssebo baajeema n'omuliro ne bwe gwali gwaka baagaana mu lutalo lw'eggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Russia olutalo lwakatandika lwali lw'amaanyi nnyo naye ezimu ku incident ezaasinga okukwata ennyo abantu omubabiryo ye incident y'abasajja aba Russia bwe baagwikiriza amagye g'eggwanga erya Ukraine nga bali kazinga akamanyikiddwa nga Snake Island Russia n'esalako akazinga kano bw'emala okusalako akazinga kano n'egamba banamagye b'eggwanga erya Ukraine ega nti abaayi mukkirize muwanike mwegaana ensi yammwe bwe muteegaana nsi yammwe tugenda kubatta mwenna banamagye b'eggwanga erya Ukraine baagaana okwega baagaana okulya mu nsi yaabwe olukwe ne bagaana okuwanika era basinga obungi baafa abalala baabakwata ku mpaka ne bagaa tetujja kukkiriza kwegaana ensi yaffe bali ku Snake Island ng'olutalo lwakatandika Snake Island kana kazinga gwazaagoberera olutalo luno olw'eggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Russia oteekwa okuba okamanyi kuba kazinga kano wemu ku buzinga bwenasinga ennyo okuteeka kesira naddala ng'olutalo nga lwakatandika kubanga mukimanyi bulungi nnyo ntusinga kulutwekako olutalo lwe lutandika bwe wabaawo ekibalusemba saagala ntambule nzekka y'ensonga lwaki nteekawo amaanyi mangi kino kikuyambeko okulaba nti atombuuza nnyo bibuuzo mu biseera eby'omu maaso kisobole okubanga kituyamba kakati akazinga akakamanyikiddwa nga Snake Island Russia ng'emaze okubanga ekawamba yakazingiza kubanga kaali kazibu nnyo abamu bakayita Serpent Island abasajja ba Russia baakawamba era bwe bamala okukawamba njagala okutegeeza ne bategeeza amagye g'eggwanga erya Ukraine nti muwanike mukkirize nti mulidde mu nsi yammwe olukwe ne bagaana ne bagaa tetugenda kukkiriza tetujja kukkiriza dde n'akamu n'akeddagala munaatutta busi era amaato g'abasajja ba Russia gaasalako ne gabatta kyokka abamu ne bagenda mu maaso n'okuba nga bakwatibwa bebe muwulira be tuyita bawo prisoners of war bali mu kuteesa okulaba nga bamba bakomyawo naye baagaana okuwanika ne bagaa tetujja kukkiriza kutwala kitundu kino ngube olw'okuba mutusinzizza amaanyi munaatutta busi abaana batusomako mbyafaayo ntufiiridde ensi yaffe n'abajulizi bano obulamu bwabwe bwobutwe bwe bwali bujasiteeberezamu bakutta omusajja omukulu kati nga wali waggulu wenkugambye nti omukulu abajulizi bano tukyanyonyoya ku bajulizi engeri gye baafaamu nti abajulizi abamu baabalaawa bulaayi ne bakukwata ne bakulaawa ne bakutuuza ne bakukwata ne bakuteeka mu luggya ne bakutuuza mu luggya ne bakugamba nti ssebo gwani nti nze gundi ogula okumukuteeke wano ne kuno kuteeke wano wanika emikono oli n'aleeta ejirita n'akukolako emikolo naye era ssebo omusajja n'agamba nti okka emikolo oginkozeeko naye kama mbaaya nimbaaya sigenda kukkiriza era ebyo byonna by'ogenda okukola bikole naye tosuubira nti nja kukkiriza yadde n'akamu n'akeddagala ekyo nno kyongera okulaga obuzibu obuliwo era n'okulaga embeera etambula gwe mukwano gwange mpuliriza naawe ataddeko omukuto gwa 16 7 embeera bwetyo bw'eri bwetyo bw'etambula gwe atuwuliriza ssaako naawe agoberera enteekateeka eza pulogulaamu ekitangaaza The Binoculars ssaako nammwe abali mu bitundu eby'enjawulo abatuwuliriza njagala okubeebaza n'okubaga nti mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo okubanga kwe muli ate era mwebale nnyo okubanga mutambula naffe kakati abasajja bwe batyo bwebaze boogera bwe batyo bwebaze batambuza ensonga zaabwe abajulizi bano baasobola okufa ne babonaabona naye ne nkugamba nti eyakuliramu enteekateeka zino ye Kabaka Mwanga yasobola okuba nga
azikuliramu irabo nabafa bafa kubiragiro bya kabaka mwanga kubiragiro bya kabaka mwanga abakristayi bali 23 atera abakatuli kibali 22 nkutegeza nti tujja kudda mtu tunulire na tutunulire abafa abayisiramu tujja kudda mtu tunulire abafa abayisiramu ngira nabe kyaba tisa kujema kugame twalo liste yito etogerwa ko biraba singo bunji singo bunji basinga kujibusa maso nayo kusinsira kubyafayo byongera okulaga teera walo na abayisiramu nabo abasobola okubanga bafirira edini wabula atebo basobola okufa mu myaka ejja 1807 jukira bino ebyamwanga biri mu 1800 ne basingwa bomo okufa mu 1807 kuva 1807 mwena mpaka 1807 abasinga obungi awo we basobola ate okubanga bafiira ku mulembe omulala naye naye tujja kutuuka ekko tulabe kubitambula oba ku bintu ngabo byali kale nno mu byawunsa byonnako olwaleero nga bwe nakutegeeza tujja kwongera okubanga tunuulira abajulizi mpaka n'okwongera okubategeera mu nteekateeka zonna nga bwe ziina okubanga zitambula kyolina okukola kwe kulaba nti osigala otambula naffe agamba ky'omukulu gwe bayita Lubega Fauzi webale nnyo okubanga otuuliriza okuva sayidi z'erugazi ab'erugazi batulabira bagenda tubaagala nnyo mwebale nnyo okubanga kwe muli mwebale kutambula naffe ate era mwebale nnyo okugoberera enteekateeka naddala eza pulogulaamu ekitangaaza de ba class katusooke tuluulire ensi nga bwe yasuze